omwako oguwedde gwali gwakaweere ge enaddala ku ludda lwabasomesa ne government era kinajjukira nti abasomesa bamala sabiti p 2 namba nga bedime mbibina mu bibiina lwabigambo byamusala gwabwe abasomesa basaba government okubongeza bitundu 10 omusaala ekintu gavumenti kyeyeremu okukola ngegamba ya lero abakungu kwa ministry ebyenjigiriza bategezezza nti sente zino zamazidde okubaweebwa era okutandika n'omwaka gwabyensimbi ogujja abasomesa kzfuomusaala gwabwe gujja kwongezebwako ebiu 15 buli 100 ate mu mwaka oguddako gw'ebyensimbi 213214 omusaala gw'abasomesa ogu gwongerweko ebitundu 2 ku buli kmi ate mu mwaka 2415 era omusaala gwabwe gwongerweko b15 ku buli 00 abasomesa era baakwongera okuganyulwa mu bibiina byabwe eby'obwegassi obasaako olwannyo lw'omukulembeze w'eggwanga okubawo b25 nga bwe yabasuubiza mu nsinkana n'ekibiina ekigatta basomesa kyyunatu abasomesa basuubira okufuna ssente zino zibayambeko mu nkola ey'obwegasi nga zisobola okwewolwa abamembazi b'ekibiina ky'abasomesa ne beewola ne bazzaayo ku magobe amasamusamu bo abasomesa amasomo ga sayansi bakutunuwamu mu ngeri yenjawulo era nga obuwumbi a40 bwebutereddwawo ku nsonga eno olwaleero amasomero agasinga mu ggwanga lwegatandisa olusomo lwomwaka